kwaniriza ku programu National Agenda buli lwakusatu tubeera nokwabani TV nga tutunulira ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso essaawa zibeera nnya. Omuwoleza wa Muweze Kizito Musoke nga zigenda okuba nga ngikwanjulira nga tutunulira ensonga ez'enjawulo ezibaddewo okuva lwetwakoma okusisinkana ku lwokusatu lwa wiiki ewedde. Eggwanga libaddemu ebintu bingi ebigenda mu maaso. Ebigezo bya P7 eby'omwaka oguwedde byafuluma era abaminisitule ne batulaga nti abayizi ebitundu 88 ku buli 10 bafuna obubonero obubasobozesa okugenda mu siniya 1. Ate nammwe abaagwa Abaganda bagamba ekigo ekimu tekirubera baana kutambula. Tewali kibagaana kuddamu kutuula ebigezo byammwe omwaka ogujja nemusobola okutuukiriza ebiruubirirwa byammwe eby'omu maaso. Ate nammwe abayizi abakyali awo obadde oyagala okugenda mu ssomero erimu naye ng'omuzadde ssente zikyamulemye okufuna, togwamu ssuubi. Genda mu ssomero eryo lyennyini omuzadde lyalinamu obusobozi bwe. Tekiri kugalanti nti bw'onaasomera mu ssomero bwe riti bw'ojja okusoma otuuka e Makerere oba we bajja okuwa omulimu. Abantu bangi be tulabye nakati abatufuga ku mitendera egy'enjawulo n'abagenyi baffe benina wano mu studio basomera mu masomero ag'enjawulo naye tekyabagana kufuuka nsonga mu ggwanga. Era mu wiiki y'emu eno mwetulabidde gavumenti minisitule y'ebyensimbi yafulumizza ssente za quarter 3. Ssente zino nga ze zigenda okuddukanya eggwanga okuva mu quarter gavumenti ssente we beziweereza ezikola emirimu egy'enjawulo. Kwota gibeera emyezi esatu. Gavumenti yafulumizza ssente zigenda okuddukanya eggwanga okuva mu January paka mu mwezi ogwokusatu. Ng'ebimu ku bintu ebigenda okukolebwa baweereza ssente zigenda okubala abantu, obungi bw'abantu, population census. Naye ate mulimu ebimu bye twabadde tusuubira ezitaweereziddwa okugeza ssente z'okulonda obukiiko bwa LC teziriimu. N'olwekyo gw'abadde asuubira okulya amabanja abasuubira okubeera bakiyamaani mugira mulindako bajja batwalako ebyammwe bya bwereere. Era mu wiiki y'emu eno nga ffe abava e Busujju twafunyeemu ekyekango. Omwami ow'essaza Maka Kaberenge Jingo yalumbiddwa ababbi ne bamubbako n'emmotoka ye naye Mukama yabadde mulungi yasobodde bbasi mmatuuka n'emmotoka ne bagisanga enaakuwadde bulenga awo. N'olwekyo tuvumirira ekikulu eky'engeri eyo era n'enkulisa ne Kasujju Mukama yebali kusobozesa olw'okuwuna bagajambula bano. Pulogulaamu yaffe ya leero nina abagenyi baffe abawerako be tugenda okuba nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo. Ng'asookera ddala wano bamuyita Mwami David Kizito ava mu kitongole bakiyita Transparency International Uganda. Bano gwabo gwa kulwanyisa buli buwanguzi. Sebo, nkusaba obuuze ku balabi baffe abani TV. Abalabi baffe abatulaba pozi n'abatuuliriza twongera okubalamusa pozi n'okubeebaza gyonna gye mutuusaako engalo. Tukimanyi bulungi Uganda embeera gye tulimu kati ebadde etandise okuba enzibu muko. Naye tusuubira nti bwe muba nga musobodde okuyita naddala mwezi ogusooka mu mwaka guno ogwa 2024 era tukakasa butereevu Mukama ajja kwongera obbanyweza n'emyezi egisigadde mugimaleko. Addiriddwa Mwami Muhammad Nsubuga. Sebo, ani yanza muganda wange Kizito n'abatulaba abatuuliriza ku Urban TV mbalamusizzaako kansuubire nti nno muli bulungi. Nyongera okusaasirako abo bonna abali eyo nga bafiiriddwako abaabwe oba nga baviiriddwako abaabwe. Temwerabira nga bulijjo twava eri Mukama Katonda era gye tulina okudda okuviirwako omuwagalwawo ate tekikufuula nti ova ku Mukama Katonda. Nammwe abali abakosefukosefu oba abalwadde abalina abali ku bitanda abagudde ku bubenje bannaye mbasaasirako ate era n'abakyali mu jjaamu kubanga nakati ngange Kizito jjaamu akyali w'amaanyi nnyo era ffe okutuuka wano tuzze tukubaakubamu bwetuti nga tuli akataka okusobola okulaba nga tukola ki nga tutuuka tuweereze bannayuganda. So mwekyo nammwe abali mu jjaamu ngaate musobola okutulaba ku social media oba ku networks ez'enjawulo mbalamusizzaako mbaagaliza programu ennungi. Weewaawo sebo RDC wenna sana Shafik Ali Nsubuga abatulaba mwenna ne bendi nabo kupano
nawe sebo mtesi tesi wa formulonji. Balamsi zako wa manja nedozi nsubuga Shafik Ali, RDC NASA na municipality. Njaga loko zayo za president we Gwanga. Okuwe ilanti, yaro ndedu anga chairman wa NAM. Okuwa weba amulonze paka bili ya bili, mumusamvu. So, eche chintu chukuru nyonyo. Kuyugana chetu wafunya achievements iba investor bayi ingide. Planning yegena kwe yongira moku sinzira kuchiku wala. Njaga laku... Ati ilasebo siche chuka. Inani mwona kubwa senti wa G77. Mbade saga de kumala yonyo kubanga. Saga laku isi wazabandu. Na ye, njaga lanera okujuki zaba za denti abana bazeyo kusomero. Onalia noli yale imele ewoma. Tuwelekeleze, bionabuli omucha asobola. Tuwelele avano, umana tame nyanga awele ngomwele de. Irango Omuganda agamba okali adda kakolachi kadada school fees rube dano zikolachi noziraba abalade mwenna abalade katonda yatugamba sigenda kumanya temugenda kumanya bukiriza ojonga mazoto gezesa so abalade chigezo nebo limwade na mireda gala atagende ku mateka gomsawo aisho kulala abana afe mwenne wakatu bakubiriza okubera abana abalunji namwe batata nabazadde mwenna kozi ntumira ko mukama wange Dean of RDCs Nihira mbalamsi zako wa na Uganda mwenati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibara disi tuwe yaza nye bigambe vyo. Umulabi wa felu na kuruwa lilo tugenda kuwa tutunulia ikizibu chobuli buenguzi. Ubugena maso mugwanga. Banna febano haba Transparency International Uganda. Ila Muhammad David Kizito Bachi Kiride. Bafulumeza reporti. Ngira ganti wawo bintu binje bikoleddwa okulaba nti Uganda tuluwanyisa obuli bwenguzi naye kawufube waffe alabikanga akyali ngalaga nti akwata ebitundu abiri mu mukaaga ku buli kikumi yivuddeko kalisoliso wa government ayi gigi mushara beti kamya yatutegeeza nti buli mwaka mu buli bwenguzi Uganda efirwa sente ezibalirirwamu 9.1 trillion Jibaita trillioni. Buwebu umbiru kumi. Katuwezibi rana ini trillionis. Onizo kula wabonji buwa sente. Wabonji buwa sente za tufirua. Ila zani badizu kule mili mujien kanachi. Chochi baita bilioni. Ubala milioni lukumi. Ngobaze milioni emu. Bili satu. Nutuka kuchikumi. Nutuka kumilioni lukumi. Au kibaita haka wumbikamu. Nye waliweziba. Atina obu umbiru damu na ubala lukumi. Unoso kuweza trillion yemu. Uganda tufirwa 9.1 trillion. Ukumanya omulabi yaliyo ukumanya nguzi ya susi. Ngawe toge denti ya wana bagenda kudda masomero. Nene muprosesu yinye yukuno nye bifo. Na mwila bikira muli muba broke. Nguli ya kugambobo ya galo muwane ebudo. Soko mfuni na mituwala atano. Ntiyoche muwa yu ya somane sister wangi batu langa kudeske mu. Nenga binati bili ubiya kutete nkanya. Bikulaga ekizibu kino wekituuse Mwami David Kizito mumu wakoze ripoti twagala otutemere temere bikibi mwazudde bukibira kikopo kya mupiira tulina ekikopo kya mupiira ekigenda maaso mu Afrika n'ennaku zino tuzo ganti Uganda tu buziba tukoma mu group stages tukoma mu quarter final bane kikopo tuzo okukitwala naye nga tetunaba kutuuka awo soko otubulire omulabe bwafategere okuli bwenguzi kyeki Mwuchiche mtu walo kuwe chiribu enguzi. Ngeri joo chilese mu enguzi chiva chitundu tundu kuchizibu echi nini. Chetu ita obukenuzi. Mluzungo mtu chaita corruption. Mtu otandi kukumenya menya biche vila mu corruption obama obukenuzi. Katumosange enguzi obama mcheva ita echoja miro. Mosanga insonga ngo kubanti omuntu. Wabela mchifo chali na chikoze sa okusembeza Uganda. Atena atafayo kufa kubalala. Uboli che yandi ise nepotism yes. Ebanguzi. Waliyo okubango favoring abantu of favoritism. Waliwe nsonga angeza embezzlement. Okubanti webaku wasi nti kubako choko la mwezo na ozeza. Nozikoze sa ebyo vyo yagala olusi ebitalimu. Mu plan jeba bilinokola
waliyo ensonge ya influence peddling okuba nti tugeze waliwo ebigendo okolebwa naye n'okozesa amaanyi g'oba obuyinza bwo oba ekifo kyo okulagira nti luno oluguudo mu kifo ky'okulutwala ekaramoja njagala lugende oba emitiyana emitiyana kuba nyinza okuwa example ate abantu ne bazitwala bubi so ebyo byonna biba bigwa mu kizibu ekinene ekya obukenuzi kati we tudda mu nguzi ife nga gye tuyita enguzi era nayo atana bakutuuka mu ekyo waliwo ekyokulabirako omuntu omu yanyumiriza oba kaali kataba abaana bino bebabasaba ku maso textbox kaali ka 3,000 naye omuzaire n'afundikira nga akaguza 7,000 kyajja kitya kyekimu yayita head teacher mu kiraasi naaga buli mwana atuleetera akatabo ka physics twagala tuwe 3,000 bwe kyatuuka ku musomesa ye abaana nabagamba muleete 4,000 nga yongeddeko 1,000 abaana nabo ne bongeramu 1,000 ewaka nti baatusabye 5 ne maama naye nayongeramu 3,000 eyo naye banguzi kati ekyo ekintu kiba kirimu ebintu bingi ekisooka kati ate oda mateeka agafuga ebyokugula n'okutunda oba aga procurement galina ebintu ebyo by'oba olina okutunuulira ennyo okugeza inflating costs okuwanika emiwendo nti ekintu ekiba ku value ya 1,000,000 tugeze 2 gwe n'okiwanika ku 10,000,000 kati awo corruption wejjira naye n'okuba nti obanga olina ekintu ky'ogenda okukola oba oggula naddala mu public procurement olina okugeraageranya akatale kayimiridde katya twe tuba tugenda kuzimba luguudo tugeze olwa mukwano okudda wali ensambya ojja kufuna abantu nga 4 bakuwa emiwendo then osinzireku egyo geraageranya kati ebiseera ebimu naddala mu bintu bya public ogenda n'otuuka nti olina ekintu ky'oyagala naye olw'okuba nti waliyo abeera akyerimbiseemu kyova olaba twaleese ishu eya influence peddling ne mis abuse of power ti abamu bakozesa obuyinza bwabwe n'alonda omuntu gw'ayagala ate ku sente z'ayagala bamuwe so ne weesanga nga tufiirizibwa so corruption awejjira naye ekyembadde ngezaako okugyayo ekirala ku nguzi fe gye tuyita enguzi waliyo levo za mirundi ebiri era abantu balina ndoza lwaki naddalaera mumawanga gaffe enguzi eganya okuvaawo tulina ebintu bya mirundi ebiri tulina abakozi nga balina need nti oli abeera alina obwetaavu so neweesanga ntugeze ogenze mu ddwaliro naye nga engeri yokka gy'olina okulaba omusawo kumuwa kasente ako akujjanjabe yes so neweesanga nti waliwo abantu abamu abali mu mbeera nga tebandyagadde kikola naye ng'embeera ebaleetedde okukikola yes okufuna obwangu naye n'okuba nti embeera gy'alimu tabeera nnyo na option then ogenda n'osanga abakozi abamu nga bamuwadde office naye ng'ebikolwa by'alina okukozesa tabirina ndowooza tujja kigeraageranyako ne bannaffe ababeera ku nguudo nti oluusi akasente bafuna kati ninaki so neweesanga nti okusoomoozebwa okwo kwe babeeramu kwe kubaleetera ogamba nti a leero kiri kiti ne bwe kiti naye omusango gw'okoze munene mbadde nsaba mpaayo 5 tubyanguyize awo so eyo nebanga it's out of need naye waliwo enguzi ebeera out of greed oba omulugube nti oli omuntu muluvu muluvu nti newoomuwa ekyenkana kitya era asigala ayagala era kyova olaba ekyogamba nti okwongeza abantu emisaala enguzi ejja kuvaawo ensonga lwaki nkulaza ebintu ebyo ebibiri tiwaliyo abantu abamu nga bafuna nnyo naye ate neweesanga nti ate babba nnyo olaba emisango egibadde nnyo mu mawulire egy'obukenuzi omwaka oguwedde ndowooza tugigoberedde naddala abakulembeze bagamba abeegabanya ebintu by'abantu abali mu bwetaavu ojja kwesanga nti ku bonna abeegabanya tekwali mwavu bonna baali balina era w'ogenda n'emisango egyasookera ddala egy'emabega emisango gya gavi emisango gya global fund ojja kwesanga nti abagirimu ne sente ezabulankanyizibwa ate bonna baalinga bafuna omusaala nga kukolaki nga gubamala so neweesanga nti oli ne waabeera ng'alina ensawo n'ensawo eza sente ewuwe olw'okuba nti alinamu buli obuluvu era asigala nga abeera akyayagala so enguzi
kintu kinene nnyo nti ne wogenda mu ddwaliro ng'omusawo alina okukolako n'osanga nga tannajja era eyo nawo buba bukenuzi nti babeera bamusasula okukola omulimu ogwo naye ate n'atabeerayo mu kaseera akokolaki gukola omusawo kubanga tatuuka mu budde ku ddwaliro abasomesa byonna bibeera mu bukenuzi kati enguzi kyekiri ekya bribery akakasente kuwaayo oba okuwaanyisa ebirabo oba sente okubanga ofuna service obanga obaako service tugambe enguzi tekitegeeza corruption tekitegeeza akasente kokka corruption kiba kinene nti omusawo oba omusomesa oba omukozi wa gavumenti gw'osasula n'atabeera ku station obwo buba bukenuzi nti bwe bakuwa emmotoka ya gavumenti okugikozesa ogenda ku office ate ne weesanga nga esomba bintu by'okufaamu kutambuza abasaabaze bwenaki ebeera corruption so kintu kinene nti tukomewo ku bino bye mwazudde kati ku bye twazudde tulina ripoti eya Corruption Perception Index a report yesengeka amawanga mu nsi okwetoloola ensi yonna okusinziira ku butya webagazuuliddwa mu bukenuzi era report eyo tusinga kozesa ebabizuuliddwa naddala ebitongole ebyenjawulo so Transparency International ngaffe tetujja mu bannansi ne tubabuuza nti Uganda olowooza eyimiridde etya mu bukenuzi nedda naye waliwo ebitongole ebibeera bikolera emirimu mwaga amawanga byetusinziirako era nga bikola report ku corruption specifically so waliwo ebitongole nga World Bank muno mu Uganda tukimanyi mweri waliwo African Development Bank mweri n'ebitongole ebirala ebyenjawulo kati ebitongole okubanga bituwa information mu report kirina okubanga kikola mawanga agasukka mu abiri so that results ezo tusobola okuzigeraageranya mwaga amawanga era kiba kirina okubanga waakiri buli myaka ebiri kifulumya ripooti erina okuba nga eri consistent si nti ofulumizaako bwalumu n'obuleeyo ripooti eba tejja ku siting bwa tuba tetujja gikozesa mu eno Corruption Perception Index so emyaka egiyise nga about 5 years tubadde tusengeka amawanga 18 okwetoloola ensi yonna so mulimu Africa mulimu Asia mulimu amawanga ga America n'amalala nga tulaba gayimiridde gatya era tugasengese tutya era olaba nti buli mwaka waliwo amawanga getulabye nga gakola bulungiko amalala ne gakka so tekiba standard nti Uganda obanga okoze bubi ojja kukanga paka waliyo eggwanga nja kuwa eggwanga nga Angola ng'ekyokulabirako yo Angola gye twatandikira yali wansi nnyo yali mu 2 newe twogeza kati eri mu 3 kati sub-Saharan average asatu musa tutegeza obubonero bwe yafunye ku 10 ekifote tukifaako nnyo kuba waliyo abantu abamu oyinza okulembera abasiru ne mubanga mwenna mwagudde naye ng'enjawulo kifo so Angola ezenge erinnya ne weesanga ne sub-Saharan average yagiyisa then eggwanga eddala Tanzania omwaka ogwedde Tanzania yafuna 3.8/10 guno omwaka yafunye 40/10 kati wetuddira ripooti zino ez'ebitongole byenjogedde Uganda twalina ebitongole 8 mweno ripooti gye tufulumiza kati tukwata data oyo ne tumusengeka then ne tufuna average kati olina okustandardizinga kuba waliwo ensi ezimu nga zirina ripooti singa 3 nga data sources zaayo ne weesanga nga Uganda nga tulina ripooti 8 nga zi data sources zaffe kati oba olina okufuna average ow'esatu n'ow'omunaana ne mu computing nga mumaliriza ne mulyoka mufuna eyo gye tuyita kati CPI score n'osengeka nti kati Uganda omwaka guno ofunye 26 nga wekiri kati so mu East Africa maybe atulaba ayinza okumanya twakoze tutya ensi ebadde esinga okukola obulungi era ekyatusingira ddala ebadde Rwanda Rwanda yafunye 5/3 guno omwaka omwaka ogwaggwa yafuna nozakali 5/1 kitegeeza yeyongeddemu amaanyi mu kulwanyisa obuli bw'enguzi then Tanzania yafuna 3/8 omwaka ogwaggwa guno yafunye 40 Kenya yo yasemu yafuna 3/2 omwaka ogwaggwa guno omwaka yafunye 3/1 ku buli 10 then ekulyoka kuddako Uganda omwaka ogwaggwa twafuna 2/6 era nakati tukoze kyekimu amawanga agaddaka otulina Burundi ne DRC
Wakuwa chanaku nti twagala kuinkana tenga gama wanga tulaba nti twandibadde tugasinga kuna dala DRC. DRC yafuna abiri ne Burundi nefuna abiri guno omwaka. Then ezisembayo mu East Africa tulina South Sudan 13. Then ne Somalia kuwa na eva agambie. Kuweli mu mukago kati naye tulina okujisembeza. Somalia yesembelayo dala mu report yenu. Era yesembayo. Yafunye 11 ku buli 10. Ebimu ku bye twazudde byabadde nti amawanga agasinga we gabeera mu mbeera ey'entalo gatelokola obubi. Nena amawanga agalina demokrasia waabwe nga alimu okubuusabuusibwa era gakola bubi nnyo mu report eno ya Corruption Perception Index. Naye omwaka guno kye twasimbyeko nnyo essira twalabye nti ate amawanga agalina embeera ebyobulamuzi oba ebyamateeka oba ebya justice tulaba nti amawanga ago agalina ebyamateeka nga binafu omuli efuge goberera amateeka that's rule of law naye ffe kyetutunuulira nti ogenda nga mu kkooti kikwanguyira kitya okusalirwa omusango mu mbeera ey'obwenkanya eyo fairness okubeerawo eyo embeera ey'okufuna justice nti amawanga ago agalina embeera nti ebyobulamuzi bikyabulamu tulaba nti gabadde ate gakyakola bubi nnyo era wotunuulira amawanga agali mu Europe amawanga nga Denmark amawanga nga Finland go systemu zaabwe gazitereeza era olaba nga gakola bulungi kuba Denmark eri mu 9/10 ebulayo obubonero 10 bwokka okumalayo ekikumi wotunuulira Finland eri mu 8/8 olaba nti go gazenga gakola bulungi kati ata amawanga gaffe aga Afrika ne wesanga nti lwakuba nti ebyobulamuzi bikyalimu embeera etali nnambulukufu bulungi yadde nga tugezaako so ne twesanga nti tukiridde ddala wansi era ekyo njagala tukigeraageranye nti tutunuulira emisango gye tuzenga tuloopa egy'obukenuzi ekisooka girwawo okusalwa emirala gigobwa bugobwa kubanga obujulizi buba tebuliiwo bumala then emisango egimu n'abaloopi aba government baluzinga interest nagamba aguno wetutuuse tulabanga tetulina gye tulaga katugute so ne wesanga nti mu mbeera eyo emisango egy'obukenuzi tegivaayo nnyo kumatiza bannayuganda tituli mukola ekimala mwami kizito nuzi oluwenda lwopimye lukya oyinza okugira ngu oyimirira kawo katono tujja kuddira nuzi omulabi waffe kati ekifaananyi yamaze okifuna ku biki bye bazudde bye bagenderedde Uganda ekwata kya kumeka Rwanda ituli maaso ne Tanzania RDC report yo juulidde mu bufunze osubira ensi yaffe no Uganda government mu mulimu government era ebitongole bingi ebiruwanyisa obuli bwenguzi tulina ofiisi ya igigi eyambibwako n'ebitongole ebirala mu state house eyo bingi state house and corruption unit tulina state house investors protection unit State House Health Monitoring Unit nebira la bingi. Opportunity. Oh, tio. Yuko opportunity zebi nabi fubokulaba. Tufunda tutio buwenkanyi. Uluzi, duwa achi tucha ino, buli munguzi bucha. Buchi ya tulimisiza, buchi ya tulimisiza, buchi ya tulimido okuruwa nila, okuruwa nyiso buli munguzi buno. Omulabi wa TV unakuruwa lero ni mwesimu nyo. Ate njagadi nyo omusomesa wangono. Kubanga mutufu wa abate mietime buatio. Ate mietimie kigavumu na Uganda chainzo kola ki okutegeera ne problem ya Uganda nti babu ulirira omuntu omulalu ngate dagasoka twala mu dwaliro kitegeeza tusoka kujanjaba bulwadde buli wachi zano kuba omulalu kiboko munono obufoto jja kutula wachi enguzi kigambo kya Uganda naye enguzi etandikira with us o any human being omuntu ya normalam bokera kumacha mu bulamu obwensi okera na kunaba nga ekitundu kyotagenda kulyaza amanya mbola mubu okunaba nokolaji ombiro watogulyaza amanyiza chokana amaso ganaga kuyamba okulaba nako tugajja mu buki obujonjo kati enguzi etandikira ku kigambo omuganda kyaita minzani nti minzani kwe kubalancing equations era ekigambo enguzi bogera mu Luganda olufuti futi etandikira ku bintu ebitoni nnyo gwe byandikozeji byandibusiza amaaso ate statistics
owo mchawo zatagenda kutegera ngezaani ezo mukuru ono nti omuntu atunda amata lwacha agongera mu amazi ngato musawa agenda kugamba nti ali mirapanado empeke meka nenywera ku girasi yaji oloza bwe kibanga amata gano gali part of my treatment nenga ga amazi nze solo kuona munabo kenus chiche chiguza sukari kilo 2 nimakuwe mu kitundu chichi echikugambi sanga makonko ne waka nze nagamba ndi realist ngenda sige nagenda kuchoyo cha agambi njala kubulira problem yachi ya Uganda because ebintu bino byonna babiteka government nena awo ina government eyo moyo go katona jya kutekamu ngo bwongo bo ngo mutima gwo ngengo ezo yambala ne family eyo bakonko na tate waka nitumula banga agamba mugambe siriyo oyo mwana omutraininga chi buli yake buli yake kwagenda kufuna confidence in lying omuntu yena alimba solo creating awe mbere nchi embine njala kubula kula government tife tulina ebitongole bitwesigamyeko nga corruption unit nga office ya IGG office ya IGG yo jiraba emontaringa fe eshitageza tuli omuntu chaita counter nti RDC bakutadde mu office nayo lina amatabi amalala oina immediate supervisor uze supervisor wange immediate supervisor wange ye dean of RDC madam Justin Babaza tulo bakiso tu supervising ba RDC secretariat ali secretariat elina minister kama wafi minister aline ebirala nabiki ogenda okulaba nti problem ekyali fi ate problem yenguze tandikide wala botongera ku minzani tutuza gigante etandise ku mulembe gwa M7 abantu basula de bibimo nga woyogedde ku kyesomero ekyo tulina equal opportunity ekigambo kyola kyeyogerera ekyo baji wa commissioner Habibu Mulamba waali addukanya ki tulina ekoti za fe jota inza kubusa busa no one is above the law na is it true ti muna Uganda bwagenda omusango bagenda gulira mu myaka nga tannafa because to receiving emisango ng'omuntu ekitufu wa myaka 7 nenga ate myaka 7 atali kubiragalalagala amira kubanga bambi akesa lunakola ki tuberene ati nga abali mu office era bandi omusango ono gwakwatira ombagirawo omusajja ono omusango ono ngwogera emyaka emeka tagenda funa bwenkanya awo nganze omukozi wa government nga president siba tukubiriza fe tugende ekyankwanzi netuulira ekigambo ky'omukulu era nze ntya nnyo banna Uganda abatamanyi nti omusajja ali serious nnyo ku nguzi naye tufuna omukisa fe baabuulira netufuna omukisa summons zaatuwa netufuna omukisa emponinga gye bakolaki gye batuwoninga ku kigambo nguzi anti kati olumu RDC amanyi abantu baffe we gabagweramu n'okwebuuza oba ddala waliwo weeru politiko weeru kubira tulabye ke mirundi ejimu bana bafuza bamu bakwatibwa nga ina skando moyayi oba moyenyigidde abamu basobola mukwara ne bamusiba nagina nebuzira niyo musango ne gukomawo nugutatuka mu koti ate twenza genda luzira atuse mu koti kubanga alisamba ne gusobola genda ne bamukwa ne muteke luzira navayo nenge engirije gukomekerezebwamu netategerikika omusajja ono wa mateeka mwagadde nnyo fembusiramu lwembera ku TV basomesa anti Rabbi Zidini Ilman wasna fakuma bobango saba Katonda musabe tuyamirundi emeka Katonda akuwa okumanya akwena okutegeera the mode of interpretation indala mu society kubanga tuba tutaputa ekintu ono yajja kugenda ku rule of law omulala agende kunjagala yeravuye kwa Uganda kati salibwa amasigaga abantu bogera out of love abantu bogera out of annoyance kati omuntu ayogera ku lwobusungu togena muja ajinganyo byakola ki ekisajja kinyumye na ekikopi kisajja kikoze ki kinyumye na kiji bane omukazi ayamba danyiride na ina amaalo olaba nti aina kyawerekeza Uganda jitukola ki walona abamu abannafu abaina enjogera ebitero gamba wabagala omuntu mbu oyo tasobya neya ndeka kogenda yo muganda ngono mwagala nyo tokola jicho genda yo kati ani atasobya nga Katonda yatekera wa basira mwe swala meka tukusubira ndi wava kusubu yidhu uliola kwa sobeza dayo abantu bakira mu kitambiro cha message kolaji
ekisooka. Tulabe nti embeera ezo kooti zino yempaji gye tuyinza okwesigamako esookera ddala. Kuba tulina amasiga ameka? Asatu. Judiciary, legislature and executive. Kati nze erimu executive, that means me I'm a watch brief of his excellency. Ndi kalaba laba. Ebyange byonna byenkomako okulaba nina gye mbikwasa. Osobola okuyita pleading omusango nga butuufu mediation, we are mediators. Nga tugenda ku mediating omusango, otaka mu investigation, send that case to police. Tomaliriza kyotogaaya kyotagenda kumira. Because intelligence over Uganda is bigger than everyone. Ali ngenda kuleka nansana sigena jijjawo. Nja kuva mu Uganda sigena jikola ki. So treatment enatandika ku bwongo bwaffe, ku bulamu bwaffe, webuze Ali Gwani. Nzo msajja president gwe yajjawa nali Kiruli. Bwoliwono okijjukira ogenda kufumiitiriza mu mpeereza gy'obeerezaamu abaki abantu. So siara kwawuka nako na muganda wange ebigambo byayogedde bya muntu ategeera. Ensonga endala tulina DPP's office nti amaanyi ga poliisi gonna nonyereza kino afande yusibwa na RDC, I don't have transport today kwata emikumi ttaano linyawo picha ogenda okoleki. We are looking for results. Investigation zigenda okuggwa oluusi DPP n'atalaba gwe kiwalaba. Naye buyinza okuba obumanyirivu mulina si bwe buki si bwe bu n'agamba nti omuwala ono wagambye baamureepinze era reepu gy'oyagala okukakasa bati ndaba omuwala ono ng'asula naasana baamureepingidde kamwokya. This is a person yafunye transport ne tumulaba ng'alinnye emmoloka n'ayimiriza taxi n'atuka mu paaka n'agamba ate ntwala wa eka moja. Ati yatuse ku nyumba y'omusajja najjamu engatto. That means your concert is this is 46. Kati famanyi gaffe gonna agare byo batukola ki? Eteka interpreting ze. They cannot rape a person ngatali mu ngatto ngane ni katajikola ki? Tajirimu. Eba 46 ki? Rape. 46. There was a concert but I didn't want. So but now you got to ko babulira ebintu ebiri positive omulambo ensi. Second, tujewo hatred eriwo wakati wa negative politics. Omeka tumusajja ngono mulaba ali statistics. Olega dala nti muzadde we yamuwerera. Kati asoma chiyakola chi nachukutera kuchi kumeza. Kati fawe mfuzi mtu ino pikinga. Kati akatabo kono nakalabye nentegera byo nino tambuliramu. Kati olwa gamba olugudo balukoze tuletaga accountability. Oreda amazo creating enemies mu society ta appreciate nga chikozechi chikoleddwa. Tulina office ya ba CIDs. Nze siba nkubiriza ba CID bano bambe aba police aba police ba detectives ane blabula. Nti tulina safety robbery, aggravated robbery ne murder. Bagoberegana bati nego kula mfuto cha murder wa attempted chi murder RDC buyinza kibo ono ofuna obugendo okwakanya minati eyo. So fe awo nanko olinga Katonda. Mufe fe nyini nti tuwele mu ofisi zino tuzikolere nga abazivaamu encha. Kuba si makaaga fe ate abantu betukolera nabo nno Katonda yabo amaasa ate bakola ki bala bajja kujukira positively or negatively yagala gana okalya dakakola ki kadda kuba RDC awo nyini kuba otoka ku kintu nga kine kya police kyoyogeddeko abantu baffe amanyi we gatugwiramu. Kwe kubeera nti mu kiseera kino kikyali kizibu nnyo katugamba omuntu oba emmotoka yona efuna ekizibu oba ne bagikwata ng'ekizibiti. Kizibu giteeka ku poliisi n'emala wiiki n'ogisanga nga ebintu byonna ebyaliko bikyaliwo. Bannange bannayuganda muwayiriza nnyo poliisi. Kakati poliisi human being asumagira nga wakola ki? Wosumagira. Tulina kye bayita opportunity and ability. Obusobozi bwaggwe okubeera ng'oli mu ofiisi ng'oli faamu ng'olaba kwe kubeera ng'okapicharinga working hours zo n'oganza enkolera hours munaana. Bw'ota ofunye resting hour era bajja kusanga odoozinze ki? Odoozinzeemu. Kati ebintu ky'oŋŋambye ekyo poliisi ekola buli kisoboka naye omubbi akuteekinga opportunity ng'ali wali busukka kkubo n'alaba ali ku duty ng'asumagidde najja kaakaki
teyinza kusanga ethics za musirikale nga ina kyabba kukiba muteresezza abasajja bakuuma ssente million 10 nazikuumaawo nazi deliveringa ku koti naabeerawo najjukira nti we are all human beings. Human stands in for bantu buli omu muki, but our nature of being is different. Seko oyomba ennyindo nekankanaawo omwana ajja obuziga omwana abeera kaali omwana atuuyana bonna busungu buku human and beings tuyogera ku bantu nga jeno then ogene mu mbeera zaaki oba mu butonde bwaki RDC gyali omubbi MP gyali omubbi minisa gyali omuki naye being ye tetuyinza kugamba nti tubatadde mu bracket yeki yeemu sekene bannayuganda batemanya agagambo bateme gambo najja abugale kati nze ndi RDC kagambe nze challenge zensinza okufunako mu bulamu bwange siroope bankomba kama banga land grab si yandopa okitegeera omubbi amanya wakubira target oganye okulanga mukama wakolaki kati kirungi nyo twebaza president yateekawo stakeholders baki banji ogenda okola bwekigaana eno director crime intelligence ajja kujja bwekigaana eno RD secretariat nga bagira bwekigaana eno wakiso katoyina kyokyayinza kwogera wano mu Uganda intelligence netakolaki netavaayo anti omusajja oyo alimba bwatya ne tulina ensonga eno bagitaba MPs wadagagambo gabeerawo naye emirundi egisinga naffe katuyinza okwesanga nga ku polisi y'ennasana kizibu okusanga piki zonna eziriko ziriko piki 30 nga zonna bazibbako zonna indicator zonna bazibbako mmira kati piki nga twakutte DMC bazira teziriiko tukutte DMC tesaanidde kubeera kuki abazikwatira bingi tekuli mipiira tekuli indicator owe pikipiki ya accident gambye rabbi zidini ilma wasunafakuma Allah atuwa okumanya ne mode of interpretation ebintu biraba tutya nze nkubulidde byendabidde mu RDC sibirabangako era wenze omulimu guno guntegeeza njogeranga akulira ebyokwerinda abantu bawaayiriza ate ebintu ebimu bisoboka okubeerawo mu bulamu bwensi mbutamanya tinze nyinza okwagalira omusango nga bazze mu ofiisi yange omukulu nakyogeddeko notakisitukiramu ogerola nga beetemye omwakoze eki epato ovunguzi senga na reactinga mubudde president wangamba ku reactingiramu ne ngamba kino kiganya ono wa kooti ono wa polisi ono family court omunna Uganda bomutaasizza naye mbadde ensonga ku nsonga eno yaba MPs yabaka ba parliament ababaka ba parliament bakama bafaabo baganda banga abo mbagala nnyo bateseze gwanga ne gwe wo joli omulabawa bebayisaawo ebiragiro egwanga kutugendo tambulira mu myaka emeka bali ruddawa buli mu parliament bakola yoki batisiza gwanga bayisa naye anza nyo ku ground yobalabawa era bebakapchalinga bebateeseeri babijja wanga tebazze wansi ku bantu kubanga RDC R resident that means a resident you reside with your people. Museveni ya kusindika kumera na bachi na bantu be D in that very district. C you are commissioned by his excellency. Kitegeze nti byokola byonna si bibyo. Popular way kwebalo eriko office of the president. It is already printed there. Stopped eriko nsubuga chavikichi hali. Eriko office of the chi ne box number na bulichimu chile stamp ojireka na bulichimu ojireka. Ne results zo zijukirwa. Ba MPs bano batukoze bubi. Batukoze ki? Baga mati abalonze nabo basoko basaba. Batukoze buki? I'm telling you frankly. Bana Uganda saude wa NRM, saude wa NUPU, ate wakati wonna nebaza. Ba MP abakole daba ki? Abantu baabo. Kiki batakoze kyo yagala bakole? Edobozi tebaina je batwaina magic. Egenda kutegera bizibu byabantu katabazi wansi naffe. Tebalina magic wogenda kulotera bizibu byaki byabantu oyina okumanya nti nasana eri densely populated lwaki crime ebere nasana nti omugatiko muki mungi abantu abaliyo abasinga tebasoma okuzaala kwa amaanyi family emoji sangamu abaana 10 n'abameka buli babulwe ekyokulya abasindika okunoonya obuki obucupa statistics nkulaga
gwenga wenu kolwa chi no manya ati kati information eno no nyo obuchupa ngena jikola antia abana basukura apo pano lwacha ja at omutembe yatunde engoye ajja ne engoye bwati na omuza kusimu yo mtu nachikola chi mpige na ku radio nga tuna gena mu parliament obabulike konti bana abayingize engoye maduka ga magengoye obaye muli tundi ya spare batu alama chi ze message zenjaga lokola chi okubanga gamba che gamba tuinza kuteseza mu parliament nga tutegedde cho pikinze kuchi ku ground tuddako ba ministers baffe ba ministers baffe balungi nyo batukoledde omulimo gwachi ogwamanyi ne tubasaba nabo beyongereka airtime ku radio kubanga fe we capture from them in most cases kati ze minister wanga madam mire babalanda njagana mwebaza esimu za fe zijudirwa mails ze akujukiza kino president speech yakotinze kino lero yagambe kuno talisi tegenda kujja respecting okola amuna amaje ngenda kati president yadide yadid namu yawedde yaisa sejute organizo nazonna ente katika zate zate zobuchi echabali kololo echabaliji olaba ye wa planning ira abantu batwala kigambo kimukubebaza wandi badde mu state house natagamba thank you afirwa chinga nga fonteno vona ne tujja ku kigambo kya ba RDCs ngawe gambi ye resident district commissioner ana RDC you are no observer of his excellency iranze nasa nabachimanyi na itambo ya mugaga amababate na kusonga zitaka anti bogera ne tuina tuine bizibu kutaka binji president yatabe bibanja njagala kubulira mukuru ononze mwe kwa namulabya ja kapchalinga ekigwe kibanja neki no chapa kati ataba abantu ba mataka gaba atanga yita wachi wachi banja kati ze ali ngaze ne mode of entrance oli wachi banja but how did you enter here nazira mu miyaka jataka na miyaka jo yingirideko abantu bazimba mayumba ekiro polisi yebase RDC akozeji yebase kare ruova yo nokwato menyu wa mateka erinyalo nga ligenda wachi wagurule what do you have to do protect your name positive loan work leka ayogera akoleji ayogere ba journalist betuli na mu Kampala bakoze omulimo okusomesa gwanga kubansinza kuberanga nina gwe nyamba ari nolaba gulire ya kiboko chitufu etakatiliza kubibwa one nga DPC tachirimu RDC tachirimu ero sita kolachi tachirimu kati na bibwa litianga mfetwe gase bachi president yateka o district security committee diso atulako RDC atulako DPC atulako CI atulako abantu bano bana kugamba mu bufunzi bwo yutula babera babba etaka tumanya abantu obabera muluku si tebabera muluku wukibanga kibade kitofu ba okulwanyisa omubbi nga tuli bameka kyango okusinga ngolichi kubanga nze gambe basenda wali RDC ene mundu ezikwata omuntu awunze ezikulira nate zibera mu office chi yange DPC duka okwata bachi nga kubira saluta afande by the time I reached the grade had already Baba sanze bamazo kusema. Kati ne kubuza ati ngura nazo bazu watabo ziduka nga Subaru. Delaying tactics in work nguzi. Olina nagamba 99 eri grounded down. 99 eri grounded down ogenda okutuka nga ovuze pick up yo muzeji yakuwa nga tractor jisanga muchi. Gweno baya madwaka kali jiparking ewa. Tulina abasajja ba RCs. Zenjogira on ground level ya government ku bintu byenda pa ku mukuru ono byatumedde nyemedde menyedde. Ero sino sango wa ero singa akubye stamp ku ndaganeze. Muchifeji. Really munna Uganda oyo. Kubanga ina kantu kayogedde. Nti waluwe nguzi for need, waluwe greediness. Waluwe mululu, waluwe wetavu. Chetegedde muchategeeza sebonze nga musajja omuganda ategeezezza akagamba nti oyinza okujja ku police nga 99 yatudde emipiira 99 baina ku processinga ogenda mu garage moloke koleji ne nyumba yejja ne omuzungu tukwazia bayita improvise twekwate tuteeka amafuta moloka yani fetugerera abasirikale bange boche badda baganda bafebali nga bakuwa moloka ya civilian bigere ti police yino eyingire moloka yomuntu bajuwechi sente
nenge chifana nye chili we chitufu, naini ya fete ina chizibu, tuteka musa jagenda tasichi, ogeno bisa anga social media eno, esomese za uiva na Uganda. Ara disi, awo nye kwa social media. Badeni saboso kwa yimili na muka tono nyo, tusoka tugende kewa, ewa muami subu ga Muhammad. Subu ga Munangi. Otio. Pozi bana umulabi wafari kwa Bani TV, osubu lutisa na fe. Ngoto wa magezi, chichi ola binguzenu yeta agakuruwa njisetia. Binji ebi kore duwa, na yeti tunaba, ulugendo tuchari. Mwami Subuga, report yo juuli de, ara disa yugede nsongezu ila kubulibu enguzi. Gusubira ni mchamu, ajiwa, ajiria, chechiburamu. Bonaba wabachamu. Bonaba wabachamu. Chana kunyonti Uganda, yafunye obubonero abiri mu mukaga okusinziira ku statistics oba ku bibalo bya abajita Transparency International Uganda okunonyereza kwabwe kwe bakoze kyennyamiza nnyo nnyini ddala kubanga bwe tubanga tuli ku level eno kitegeeza tunaatera okutuuka Somalia. Somalia yafunye obubonero 10 na kamu okusinziira ku statistics waabwe tukitegeeza botolako abiri mu mukaga botolako 10 na kamu wawe tubatulaga oba wawe tubatuli. Amai Museveni ne banne bwe bali bajja mu 1986 bayimirira nnyo ku programu yabwe gye bali bayita 10 points program. 10 points program oyo Amai Museveni yayimirira nnyo ku nnyingo oba ku nnyingo y'omusanvu ey'obuki ey'obukenuzi eya corruption ey'okulwanyisa enguzi. Naye ndowooza ate bwe yatuuka n'afuula kifuule. Kubanga okuva ku olwo lwonebbanga lyonna lyamaze mu ggwanga lya Uganda nga tukulembera ne banne emyaka almost 38 ate olaba nga tupafoominga bubi nnyo nga tukoze bubi nnyo nnyini ddala nti buli lukya enguzi yeeyongera mu ggwanga lya Uganda lwakuba Muganda ngono tabagambye kizito naye nze ekimanyi bulungi nnyo statistically balabika ensonga y'amabaati eno yatututte nnyo ku points ezabiri mu omukaaga oba yatulemezza ku points emeka abiri mu mukaga ne tulemesa okuperforminga kotekana akalulu kana akaliwo jukira twakava mu generation yepo songa babati waliwo kyakolebwa twalaba ne ba minister nga babende tunafuna results ntufu kubanga twagala tulabe nga minister mulamba nga judicial evuddeyo obesige damuzi nga livuddeyo ne ligamba nti ono bamukaliza emyaka 20 eri kubanga parliament yaiso obo busente butono nnyo ku bantu abali ekalamojja obwavu gwe baliko naka akatono ke bafunye kubanga ku ntebe ofuna ke diba ate ne diba ni wabawo omwagamba nti anja diko kota Kenya manje twali kitegeza abantu abo babate bakoze eki oba te bafunyemu so mwecho fe twali twagalanga fe abalabire ewala esigedda muziri veyo ligamenti nedda ona agenda kusibwa emyaka 15 abadde minister ABCD kubanga banji nyo ba officials oba bakulu abalabikirwa mu nsikande eyo eyachi ya mabati ya Karamoja mabati so echo no chivako scandals zize zibawo mpitirivu nyo waluwene ya Chogam mubiri musanvu Gilbert Bukenya mwalimu John Nasasira by then yali minister wachi Wengudo, professor, by then yali vice president, almost yali ya budget yali ya billions ali, bibiri munsanfu. Bone bazifula, ne bazifula billion bitano. Bazifula billion bitano, sikando twagenda okomekereza, nga bakutte professor Gilbert Bukenya, nga bamutadde eruzira. Kurimanti. Ebanga waitola bache kuzeo. Sira bache bakola olwensonga. Omusango tetwamanya bwe gwagwera. Gwabulirawo. Era ne sawa zino Professor Gilbert Bukenya n'abali mu sikande yoyonna bali mukulya butaala tewaliwo yadde yabakuba ku mutwe oba kuki eyo sikando ne tujivako mu 2.5 sente za Global Fund sente ezali uwo okulwanyisa obulwadde bwaki bwakauka ka Mukenenya sente ezo ndoza twali bakufuna 1.2 trillion not so billion almost mukaga zabibwa era musikande eyo mwalimu by then yali minister wa health mwali yali Jim Muhwezi mwalimu Captain Mike Mukula mwalimu ne Alex Kamugisha bilioni mukaga ne zibibwa abantu babiri ne bali mandingi bweruzira that was mwalimu Captain Mike Mukula ne
Alex Kamugisha basi bwe miezi ebiri jokka ekyo kiba kitegeeza kikusige damuzi emyezi ebiri bwe basibe bwe basibwe emyezi ebiri nga basibye minister nga babasibye ne bafuluma ne batakome ekyo ne babakyusa bukyusa bifo ekyo kyonna kiba kiraga waku government eno eri mu buyinza kubanga fetugenze okukyetegereza nga bwe nabagambye nti bwe baali bajja bayimirira ku 10 points program ne bayimirira ku nyingi eyali ey'omusanvu by then ey'okulwanyisa obuki obukenuzi kati ate saawa zino babo benyini ndoza bakyusa program eyo ne banga bagamba nti abataatuwagirenga eyo program ejja kubakwatako kati saawa zino kiba kitegeeza ki nti bazenga bakyusakyusa bifo nti yali minister w'enguudo ne bamufuula waki owa foreign affairs yali owa foreign affairs ne bamutwala mu ministry endala oba ne bamuwa bwa permanent secretary n'ebifo ebyenjawulo mu government awo oba omubonereza oba otadde tafali kukulwanyisa enguzi mu ggwanga so kiba kitegeeza ki ku muntu ali eyo n'omwana oba omuyizi eyandigambye mbu eggwanga lyaffe tekinyuma kintu kidogo wabula fiina kusalawo nti nno no tewali bwe kuba kulinda nga kusimba layini fiina tuina kusimba layini equally. So, ezo skando nozivako waluno skando ya Gavi. Joyo gedeko. Skando ya Gavi yoye nyini nyini. Ezo sente zaali AIDS Fund. Skando ya Gavi yoye nyini nyini. Miriam Matembe, omuchara, Honorable Miriam Matembe. Aina katabo ke kawandika. Mukatabo ke Honorable Miriam Matembe, muandisi ya gamba. Katabako baka ita the struggle for freedom and democracy betrayed. Ya gamba, bwebamu buzaba na maulire nga vebwelu kupate yali mu ggwanga. Twali tuyingira kalulu ebiseera ebyo. Bannamawulire ne bamubuuza oyogera ki ku baminisita oba abakungu abakwatiddwa mu ssente za Gavi oba mukubba essente ezo. N'abagamba nti no, baminisita abo bonna bonna tebakiteekeddwa kuddamu kukiikirira bantu gye bava mu constituencies zaabwe. Wabula ekyewuunyisa n'ekyennyamiza era mu katabo ako kennyini Miriam Matemba agamba yafuna essimu. Okuva omukulu omu akulembere ggwanga lino that is President Museveni namukubira essimu namugamba nti genda okyuse bye watadde muki mu mawulire bye wayogedde mu mawulire ekyo kiba kitegeeza ki kumulabi wa nawe gwali eyo ngolwanyisa corruption mu ggwanga kitegeeza nti saba kenuzi ate era yali mukenenula saba kenuzi yakulembera abakenuzi wano mu ggwanga lya Uganda kubanga mukataba ako kenyini nyini Honorable Miriam Matembe okusinzira kunjogera ye by then mwami sobuga katono nyo tugenda kuyongera yo maso mbadde nsaba tusoke tugenda kumula mu katono nyo oluvanyuma tukomewo naye nga amagambi abalina obubaka ngo yagala okuteesa naffe yina ekirozi kyoyagala okuweereza weereza ku namba y'essimu 07-0-6-5-4-6 mwami Saulo Karuwango webusujju kwoli oweleza message into program ojigoberera webale nyo ne mwami Edrin twino mugisha owebushenyi ogambe kwoli nyo obakobula tujja busoma nga tumaze okuumulamu tova ku program National Agenda. Kuli sayo muna fabademo kumula. Program National Agenda zaabike. Tuchi atunu liobulibu enguzi mugwanga. Tukuze tibu malawu. Mwe Muhammad Nsubuga. Goba doina kazi ndaro katono nyo. Walo chiba ita lifestyle audit. Ndoza mgana ngo chitegera. Nti omuntu afuna emitwala abiri. Bwemba afuna emitwala abiri. Nosanga n'ennyumba eyenkanankana eya hamu ngeri mu buwumbi naye nga nsasulwa almost buli mwezi 200,000 ey'ennyumba mba njijjawo obwo bonna bonna bubeera bukenuzi era bubeera bubbi naye abantu bazze nga banene mu gavumenti nga bazze basasulwa abadde musomesa oba abadde musawo oba abadde ayina omulimu gwe ogw'obwannakyewa gw'abadde akola ng'afuna emitwalo gye 8 oba miliyoni y'emu mu 200,000 buli mwezi
olumala okufuna ekifo ekinene mu government kyonna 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 oba office yo na public office n'akola emyaka ebiri oba emyaka esatu ogenda okuwulira ng'ogamba sente za katika nkuu ekyokulabirako ekya Uganda Commercial Bank yalina branches 189 branches mu ggwanga lya Uganda branch 189. Wabula twatuuka ekiseera mu sikando za Uganda Commercial Bank ng'omunene omu 95 by then omunene omusijja kumwatuliza linnyo lw'ensonga nga bwe mumanyi ebintu byammwe musobola okugamba mbu ABCD akoze kikyamu nga mutikka butisi kuba munaimu abalina obuyinza muyina amakomera muyina n'ebisigadde naye nga kyemmanyi bannayuganda bwe njogera Uganda Commercial Bank kubanga kati kwebiri ku internet omulembe gwakyuka basobola okukitegeera omuntu oyo omukulu omu ku bo yajja ya sente zaabulira ddala ezaakola ki ne bagiprivatizinga government never ne gamba note tukyasobola kusawo Uganda Commercial Bank ne bakikola ki ne bagamba atugende ku privatization ne bakivaako ekya Uganda Commercial Bank eyali eyamba omuntu asembayo oyo mulimi w'emmwanyi ebyebiseera n'omulimi yenna eyaliwo ebiseera ebyo so ekyo kiba kitegeeza ki nti abantu bangi nnyo bajja ng'oli ayina afuna emitwalo abiri buli mwezi ne bamuwa public office n'agenda kakadeke oba kakadeke kamu mu emitwalo abiri buli mwezi natandika na basente mpitirivu nyongezo oluzi kwatanga bilioni mukaga oba trillion 3 oyogenda okuulira ngesige damuzi ngomusango tetuchagulia by the way eno report judicial system singe ebadde emanya yeri mukube gwanga lya fechego judiciary eri mukumaliriza Uganda singa babadde bakimanyi bandiyimiridde ku maguru gaabwe ne bagamba no ngafa aba judiciary tuvumirira nyo report eyo rensonga tulwanye nnyo okulaba nti nno abali b'enguzi tubakaliga wabula ni waba wajja n'akola ki n'abeyimirira n'agamba abo bantu bange ABCD mubeesonyiwe naye nga ye evuddeyo n'ekola ki neetulaga mawulire kubanga bw'evaayo n'egamba nti oyo omuntu ABCD Nsubuga Muhammad tugenda kumukyagi ng'oba he's a convicted oba he's a what nga mwe baloya bwe mugamba nti omusango gumusinze era tugenda kumukyajinga okumala emyaka 20. Nze ndaba omwami bamuyita Jama. Jama recently okusinzira ku presidential pardon. Jama yaina scandal emuje yalimu. He was convicted not so. Niba amazene bamukola ki? Nasonyibwa okusinzira ku presidential pardon. Era bwe yasobwe nasose n'okuwulira ninga ate naye Jama oyo yaina sente z'abaki z'obukenuzi ezabbibwa. Naabulawo sikando ebwe mbasa erabidde nnyo osobola okutuyambako munnayigwanga yabula bwe yakwatibwa omusango ne gumusinga webale nnyo enavunaane bali babiri banababata bamutalasia n'omulane bamusonyiwa this year kati mazima n'abalamuzi nabo bakoowa muli ne bagamba no ne bwe tunaakwata Nsubuga waliwo ajja okuva eri Kyagulanyi Robert Center mwagambe Nsubuga ABCD musajja wange Nsubuga mumuleke addeyo akakalabe emirimu gy'eggwanga kati nze abadde amwogerera ate n'ankyusa bukyusa nampa bwa secretary bwe nemba nga sikyafuluma publicale nga mbeera mu ki nga mbeera mu office kitegeeza obuli bwenguzi oba tobulwanyisizza RDC abadde information gyadde ayagala okuwa ku nsonga ngenda kumukkiriza aka information kakayiseewo kubanga ono mulya bisiike sisuubirayo nnyo point ye gy'agenda kuvaayo kulaba nti nayo ayongera ku ttaffaali kubanga mugandange ekizito obukenuzi buno tubujje ku bannabyabufuzi tubujje ku muntu businessman tubujje ku gwe ali eyalowooza nti nowooli oli mu comfort zone obukenuzi kyaffenna mu ggwanga lya Uganda nze Nsubuga obukenuzi bunkwatako kyova olaba nti nno bwe nkwatibwa nga mbadde nina omusirikale wa poliisi yenna gwe mbadde mpe ekyojja mu miro nga nkuta oba nga sisibye musipi mba musajja mukyamu nange mba ntadde ettaffaali ku ki kubukenuzi mu ggwanga lyange kubanga omusirikale oyo bwe mba muwadde emitwalo 5 ne mpitawo ne ŋŋenda nga sisibye musipi what if oba singa mba nfunye accident maaso RDC kakwanu kule katono nnyo kiganda kyange ekijjolokoka essaawa yonna kubanga ebigambo byayogera obiraba nti ayogera bigambo bya pulezidenti w'eggwanga byatutuma tukole lwakuba abisobya kulala vujalina oba osanga kulwa omutima gwe njagala katutwalo baka driver waffe kujjukiza nti bannayuganda tuba tuzi wano kumulamwa
twatuzize kutema mpenda. Factors weziri eziraga ebizibu ebiri mu Uganda. Ngawe nakugambye obujonjo obumaaso go 7 si yabo kujamu. Kyabuvunaanyizibwa onaza amaaso go oleme kulwala ki? Kulwala. Okunaaba omubiri gwo n'otukula. Muganda wange ono muto wange njagala mujjukiza ekintu kiri eki. Nti ebintu bye twogera bisigalwawo, bisigala mu ggwanga. Bwe tubanga tudiscussinga, tuleme nnyo kubeera ku individual, twaddressinga problem. Ashuulira? Ensonga eri emu. Ekyokulala, lino eggwanga lina kye bayita constitution. Nabo gye baakoze mu nnamba bbiri zaabwe, balina constitution yaki? Yaabwe. Era nabo mu nkyusakyusa baakyusakyusizza n'obuki? N'obukulembeze. Nesize wano ku byabufuzi. Njagala nnyo otulete mu kabbiikano kaeki? K'ebyobufuzi. Tuli wano ku lwanguzi eridde Uganda, emazeewo omutima gwaffe, naffe etuteekesa ku nninga, n'alumanya nesaalukola ki? Nesaalumanya. The truth is ekizibu w'ekiri. Era omukulembeze w'eggwanga njagala kuulira bannayuganda. Ky'ekizibu kye mu bulamu bwaffe lw'aba n'abakozi be kyatukola ki? Kyabatuma. Tali ku nguzi, tayagala nguzi ng'ono wakoze eki? Wagamba mbu saba kenenuzi ate kati yake ate yakola atya kati tugende ku kigambo kigamba kimu abama bati batebwa ku lwe kigambo kya constitution nti if it was theft it was not murder. Tuina capital offenses nezijanga zikapa ka kesa akakola ki nkasembaye omuntu azo musango ne bogenda kukola gakola bulungi bwaki mwasi nogera noyera wali punishment yange kozeji walu omuntu agenda kwati bwatu wali ku police. A bond is a constitutional right. Agamenti otumusibe na kusatu. But upon our investigations, tuchisanze nga mbutufu ali ya lina anabulinanyi yabba. Chitekeza gubaita A1, 2, 3. By investigating, apaka umuntu wako lachi. Katiba ganda bafaba opposition, bajaji jivali. Abba, wabia mabati asibwe miaka ameka, afile mkumira. Yira bidenti, okulia zama nye waka kwe, kwa agenda, ngalide enkoko nanywa juiswe chupa satu nagende wakanga tatute kaveera oli azamanyize mbuto zaki agendo sisemanga sisemankoko kazi yekanga nge wakaba ali demokrasi nanga baye chironga da agendo kudokeme banali samo daga yenu singoko love negwe waka lwasonga yabukenuzi wachi so bwetu watu addressing esonga zino wantu kulembeze Katonda. Ti wallahi ali Allah kwazise office eno. Nze nina ebintu byendaba ne bindi disgusting ne bintamu. Era olaba nze enkwata gye nkuttemu nnaasa na ndala banonze bajjukiza bujjukiza nti aa wano waliwo afugawo. Naye sibagamba talina right we nga kansala. Siza saza meeting ya mukulu. Neto tusamaza ruji oluguudo. Ensonga endala inako. Esekulala njagala mugundu ono. Mujukize tinze nali mu office yala kuwa chakula bilako omusajja wamita mulindwa ndoza gwe kusoko kogera kulinya domo sija kogera dalala yajja ngamanyi nali na case je enkolako katinze wentule dirisa lyange lili open nero kulanga akonkona nga akamanyiro ka abantu RDC bwana aliwo yapita bwana aliwo lya omwemga wendi wano nali na group jatembeso kuja muchi office iyo. Mbele unakula wale nalinyize kwenye zao na katambala na inkaba. Omusajja ya yuge ila sebo wechitibu. Nange mudirisa, najja neba nyanju lile nsonga, neba genda. Omusajja, wea ingi ila soka kumpa haga. Mbele unakula wale, nangu wakama, ngoli simati. Mune kwe ya labako. Kakati, omusajja ya furu mebweru, ya vajia kwa mioni ya meka. Abidi. Echakolo ububi, tingendo kuita mufairo na abantu beyajja nabo nga bebachamu. Kati first zitandika kuchukira ku table yange wenkola ki? Omukunda kuzi sajja. Chojja mu miro sajja yogeranga atanna lyako. Allah asasira balaba. Ngena maso bakomerero bakomukola ki? Ngendera bangoli agama munete zango jazikola ki? Ojazimba. Poli ofisi yange nze nina abasirikale bange babera. Nemukana yati kati mulindwa nga pulire mboze ekola ki nkapuchalinga omusajja olwo nina ekizibu etakala ngale weta yanga mbya kana mbya yameka nemuga kirungi wali nange enkola ki oli
Senga Katonda tiyapa magezi. Obati yansubo sisa kutegeira chichi madeo. Aganya busadi kwa zeji. Echa nyama tu ya sivu. Era nebaza DPC taibu inasana. Namu kubile simu ya jira wao. Nenkubile ya director crime intelligence. This man should not be the reason. Because erinye serizi gena gena kwaani. Kuunze. Muna Uganda ya atuwa komioni aga. Gatuwa lidua muofisi ya RDC. Ato msajia namula zenti mumanyi ati yangu demochifuba. Ni baba feri wewe tuwebakula. Innocently, no ingira chuchuta kula chi. Kiyota mani. Nenza chiche yungkubiliza mto wangi nsubo ga. Katonde ya tuwa amasa aga, tulabe nyo. Na tuwa matuwa meka, tuulire nyo. Na tuwa umumwa. Tulejure tinge betu kula chi. Bitu ogira. Government yenu nga uojirimu. Nekatonde ya kusasira. Edo olimida mwena alemu. Obo olibeira. Nga president na guasimi ya vede president omu. Nakatuwa na guasimi ya vede president omu chii. Mm. Nere jakuwa ne formati. Utule jureti ingina mateka na bulichichi. Butuwa ati guavu. Kulembe guobote guwalu era bavu bako la chii. Bali wo. Kugwamini, bali wo. Kugwamina ayisa, wali wo. Kati evitu biye sibi nonze nyagala mwe politician. Mugende mugamba watu wa dewa katonda. If not, babele patriotic. Nga bagala chii. Nembera yoku jawanu ne gatuze wanu ku program zino ne tukalakata buchi tugenda vaonga tulaba tumusomeseza asigala ali muyonta so omukuru oli yatuwadde otutambulira natwa statistics ebyali koze bibaddewo tugenda kola tutya so njagalanze muddi za kazindalo ngambulira solution jasubira kumbereyo so, akazino kasoka malo kazze wa mwami Kizito yes sir. Mwa ba kuzi report. Biyana chupi wuli deo bulibu nguzi mongere zinja wuli jibutambula mu. Yes sir. Dagala diyeriri wa. Hmm. Chiri uwe chiri no kore buwa. Dagala diri kumitende la janja ulo. Kati watunula waguru walo kaliso liso kampenji ya vayo na yu. Na ye babade tebana vayo kumuwa gira chimala. Edawi ngambo kuwa gira chiri erife na. Kampeni ya lifestyle audit wajitunulira. Eba nunjera, njagala nkuulire nti omukulu kazinda. Emisango jonawe wao twali tulina oba twolekedde okulemererwa. Omusango gwasinga okumusibya gwali gwa lifestyle audit. Tibagenda okutunulira jasula jiasasule moto kazavuga. Nebala bango omusala gwe gwali gwa kakade kamwe mitwalo oba abiri buli mwezi. Zali awe wati. Nga tebikwatagana kyekyamusibya naye ng'egisinga yali agezezaako okugimega. So nga kitegeeza nti singa tuba tugezezaako okukozesa enkola ng'eyo ejja kola naye enkola eyo engeri yokka gy'esobola okukola nti bannabyabufuzi bano abakulembeze n'abantu abalala abatuweereza sente zino bwe bazifuna ate bazikweka erifa abantu kati fa abantu tulina ekintu eky'okugulumiza abali yake bazikweka batya enaku zino tukiyita kubibiita bagagga okubasuuta suuta bamulya bisiki njoli wajja olwokuba tulaba azimbi akoze eki akoze eki atugamba ono muntu waffe so ne twerabira nti twamutuma atuweereze ate mu buweereza obwo alina byalina otutuusaako ng'alina n'ensako gy'alina okufuna okutuuka kwekyo kati omuntu mu myaka ebiri bw'oba ng'ofunye sente ezimba hotel okuze Range Rover nga ssatu okoze waliwo ebintu ebisukkuluma nga naawe obiraba okugyako nga walonze ekisawo kya sente nga kiriwa oba wasikidde nga biba tebikola ki nga biba tebisoboka naye ebintu bino lwaki nkisimbako essira nti babiteeka mu communities kati abantu tulina embeera ey'okwesuulirayo ogwa naggamba tebinkwatako tulina n'embeera eyo bya gavumenti tebikola ki togenda n'osanga ng'oluguudo luli mu kuzimbibwa oba luli mu kukolebwa actually abantu balina n'enjogera eyo egamba omuntu bamugamba nti gundi ngofu sima wayo mpese mukozi wa gavumenti mbobo kyabali mu gavumenti babeera ne sente so nga oluusi kiba kikyamu naye kati waliwo embeera nti newe luba luguudo osanga ng'oluguudo lukolebwa naye ng'ate abatunda amafuta agandi badde mu motoka ezi ezikola oluguudo ate baziteresa mwe bannansi kati enkeera osanga katosingezeemu ebinja
Atenga gwe wayambako okubba amafuta go. Actually wano tokolewe bakola lugudu watali kachale. Kibatunira ku mafuta mu bidomo. Exactly. Kiba kikuvunanyizibwako kati ne mmalwaliro genda nosanga bakuguzize eddagalo labako Government of Uganda not for sale. Lwaki tosoka kulopa eyo clinic ekuguzize eddagala? Nga tonanoonya musawo yalirese mu ki? Mu clinic ebintu ebisinga bino tubiraba. Nene twesulirayo mugwana gamba atobulwadde enguze ebanga kansa nkitandika mpola. Mpola kewandiisa akasimo k'owo omusomesa okuwa omwana wo coaching. Tamu eddaka ajja kugamba buli mwana gwe tugenda coaching atwagala 15,000. Tamu eddaka agambe buli mwana alina okujja mu coaching 5,500 asula kusomera. Ogenda okukomekereza. Nga kikuzera n'amalwaliro we gabanti kitandika mpola ebanga kansa. Olo musome olo muzadde moya badanyumiza omwana we eriya muwera sente ziza coaching niyo mwana namubuza ati bintu babikoze otyanga wa improvise mangu nyo yafuna ekina yafunana nofuna ekinana ko mwana mwanti teacher kireya yangambye tinko ntulene je musigwe mankopa so bibayo corruption kino tuchikatirize obukenuzi ebanga kansa kansa wajja takugwira mulundi gumu naye obulwadde bujja bugejja kati joko mochiga yalirira nacho nga kisajjuka songa ate obanga okijjanja byenga kyakatandika okimenya waliwo communities ezimu zetulabye nga abantu bali vigilant nga abantu batekayo omwoyo nti babuuza ebibuuzo eribanga dwaliro ligenda kuzimbibwa kubuuza ne plan efaanana etya akasawo ka cement kagenda kola mu bugali bw'omusenyu bumeka mugenda kwesa bloka zifaanana zitya nti ekintu ekyo kigenda okuggwa nga omutendero oba omutindo nga gwegwo naye ne weesanga communities ezimu bazimba ekintu bya government tetufaayo so nga ate ekiseera we kinaatuuka ng'olina obwetaavu ate gy'ogenda okuddukira tulabye ambulances ez'enjawulo nga zitambuza manda notafaayo kuloopa nti ambulensi y'eddwaliro eri mu kutambuza manda ekiddirira nga breaking down ekiddirira otwala omukyala w'okuzaala nga bagamba ate balina okumuwaki referral ogenda okutuuka gy'olaga ng'omukyala akoze ki akafiiriddemu si ensonga eyo nkulu kati ensonga endala tugiza mu mateeka waliwo amateeka ge tulina obudde buno ng'oluusi tegaluma kimala nti weewaawo bana abakenuzi batandise okukifuula kya bulijjo nti obudde buno wenziba ssente nsobola ogende wakaliiso liiso nenkola bakiyita plibagen tebagamba nti wabye obukadde 10 ne tuteesa ne tugamba kale katukoze ki oziza zonna nga obawazibye okugyako nga wabaddewo emitendera egy'enjawulo okubulankanyizibwa nospending nti wookikola ekyo n'ekibonerezo kikola ki kikukendeezebwako naye tugamba wandibaddewo kati enkola nti n'erinnya ly'okubeera nga liyapiyaringa mu corruption ke kaseera ke twandibadde nti tuteekawo amateeka agaluma so that corruption buli akyetabamu tumufuula example babeerenga ng'ekyokulabirako tiwaliwo emisango egimu nga tegyandibaddengako pardon tugamba nti kale asavinze emyaka 10 katumusonyiwe ekyo kyandibadde tekiriiwo nti oliwo obanga obye ssente z'eggwanga kyandibadde tukigeraageranya ku treason kulya mu nsibuku kuba kulya mu nsibuku kuba effects za corruption njagala tukirize ultimate game ebeera kufa nti obanga tugeze eddwaliro ngobye eddagala kitegeeza omuntu oyo gomye service oba omutumye kufa weriba ssomero ng'omwana tafunye chance kufuna buyigirize bumala nadda ku street ndoza tubalabye butayimbwa kola ki era ekiddirira kuba kufa tubayita bakiface omwana abulwa omulimu n'agenda mu boda boda n'afuna akabenje ne bakola emirimu egiri risk olw'okuba nti system ene emabega gye twateekawo teyabawanirira kimala so obuntu buno we tububuusa amaaso aka akantu akatiniko w'omusirikale n'okayita akatini olw'okuba akulesa oyitewo DMC eyo tuzirabye nyingi waliwo yagenda n'etomera essomero abaana ne bafiiramu so endgame ya corruption okusinga kuba kufa kati okwewala ebintu ng'ebyo twanditaddewo embeera esobozesa ekintu ekyo obutabaawo then ekirala tulina ebitongole ebirwanyisa obukenuzi kati mu bufunze katono nnyo
umuntu wabera byesente tugambe bye ndiyo bobo kade bisatu mugamba te muogera kya kuziza agenda atyo oliyani badde afala kibonerezo no ekyo kuziza libateeka kuba waliwo n'enkola ya asset recovery ntoba wabba obukadde bisatu bajja kusinzira wezibanga zali za kuzimba lugudo ngo lugudo lwaliko obukadde bitano ni bakizula nti maybe obusatu we butakozesebwa banoonyereza ne balaba wazisaasaanya otya kati mwe expenditure ogenda okusanga maybe ezimu zadda wakizitwe edda endala nezidde ewerinye ezimu nezidde wansubuga kati buli omu bamutemera era libateeka nti sente za government wezibanga zabibwa ziba zirina okubanga ziri recovered. Then ekirala ebbanga lye tusiba kuba emisango egisinga gibadde emyaka 18 naye tusuubira nti lyandibadde panvuko. Naye n'ekiralaera ekyamaanyi ky'ekyokuba nti tulina obudde bwe tumala nga tuwozesa gino emisango. Ffe tusuubira nti ng'era abakungu bwe bayita mu ki mu obwo bu ambulensi mu butaala nga bayitawo mangu. Era speed eyo yandibadde speed emu gye bandikozesezza okusalaemisango gyabwe. Ne beera obudde butono kuba olaba sente zino we zibanga nja kuwa example ya sente ze katosi atejjukira sente zibaako inflation. The value ya sente leero tejja kuba value yemu mu myaka 10. Kati sente ze kasitosi we zibanga zabibwa 14 omusango n'ogusala 2-2 n'ogamba twagala otuddize obuwumbi 2 bwe wabba 2-14 14 dola yalinga ndoza ku 13 obudde buno dola teri ku 38 kitegeeza nti oli yaziba wabanga yazi investinga already yaba yazizaazaamu nadda kifuna so twandirabye nti n'omugambo okuziza abatalina loss kuba dola webanga yali ku 3 nga kati eri ku 38 kitegeeza ye eba yazaala dda so ekyo kyekimu ku byo naye kyembadde ngezaako ku okuleeta ekirala ky'ebitongole ebirwanyisa obukenuzi. Ekisooka kale tukkiriza nti tulina bingi naye amaanyi tegali tebirina maanyi gamala gabisobozesa kutalaga Uganda eno yonna. Nja kuwa ekyokulabirako kaliso liso erina bajeti ya buwumbi buli 7. Akiraba ayinza okuziraba ssente ng'ennyingi naye oyingira mu gino emirimu gy'obuweereza bwa gavumenti nga ojja kwetaaga okulondoola buli program ya gavumenti okutuukira ddala ku parish level ezo sente ziba ki ntono ziba ntono olw'ensonga balina okuinvestigatinga balina okumonitoringa alina function ya ombudsman ey'okulaba nti abakozi ba gavumenti bakola bye bateekeddwa okukola abeeranga class monitor katwodira function ezo zonna n'ozigatta n'omuwa obusente era ky'ova olaba emisango oluusi babaloopera mingi omwaka negenda okugwa nga misango mitono nnyo gye bakoze eki gye bainvestigatinze naye olw'okuba nti era obusente butono neinvestigation ze bakola oluusi ziba tezimatiza bulungi era ogenda okwesanga ng'emisango gyabwe gisinga gigobwa. Naye nga tuvudde ku ekyo mu bitongole eby'obungi bwe birimu twandyagadde tulabewo enkolagana mu bitongole bino ebya gavumenti nti RDC baleme mumenyanga yekka gyali ennansana naye wabengawo eyo quick response nsinga obanga waliwo omuntu agezezzaako okutwala mu kemebwa waakiri kaliiso liisa abenga asobola okusapootinga amangu DPP nga asobola okusapootinga amangu n'abalala ekisooka nti obusente obutono buli we mutambulira awamu mwewala duplication ate ekirala results ziba nnene ate muba n'eddoboozi ddeneko nti oli eyandikubye akasimu okozesa influence ya ofiisi ye tubirabye ebiseera bingi ojja kuba akasimu ne bagamba kino DPP akirimu obeera okubira DPP ng'agamba ne kaliiso liiso yakiyingidde mudda ogenda okulowooza okubira kaliiso liiso nga bagamba State House yakiyingidde mudda awo nga kikola ki nga kifa naye buli w'okubanga agency eriemu ekigoba kikubeerera kizibu naawe ya okwempawalinga ne coordination yeye benga eyawamu weri nina akabuzo kibuzo omusomesa wange soko omubuuzi omusomesa wange nkwagadde nnyo leero kuyisa omusomesa because oyogera ebintu ebirabibwa ensi era osomesa ki eggwanga tulina obubbi bwe tulabye nga si bwa gavumenti nga bwabakubi ba ssente obubadde Uganda omusajja bamutanga Brian White wamulirako yakolako mu gavumenti tulina omusajja wala mugenzi Ivan Ssemwanga tulina Mike Ezera
yatambuliranga ku nyonyi medicine ntongo si papa nabachi nabalala nabalala bwe tuba gambye nti ene line gwanga president yaleta emirembe bano nebera bidante emirembe gye gisuse gye girese ki problem era njagala nkule kati bana abantu bano abatali kubazi no party is police okayezi kwataku kubanga yino kwato omubbi akoze eki nolaba sende nga ziva bulaya ziyingiddewa mu bisawo tabira nko RDC tabira nko so ne necho nacho tutwale mukao kuwanda bye omukuru ono ali gavu ki naweze manya atanga kuweza tubuli bwanga buli muba mu government mukka aste tebuli mu government mukka wakwand kati fe ekizibu kati nzeje ekitongole kyenkola mtu singa kulondola sente ya muwa musolo naye ishu jolese waliwo report ya Global Financial Integrity ekitongole ekyo kiri mawanga agenjawulo nga kiraga nti Uganda yokka buli mwaka tufirizibwa trillion 2 mu kyebaita illicit financial flows sente ezo ezitambulira mu ngeri etategerekeka kati illicit trillion 2 illicit financial flows ziri mu money laundering kati ye yabo ba msajjo muwadde band jangendo sumencha ye yabo ba gundi ye yabo ba Brian White bani money laundering okusa sente era waliwo mu Sudan omusango gwali wanu mtu akera bukezi kumachana kagawala money laundering obera kwengeri jo kukusa sente okuva mu nsendala nozileta mu nsendala waliwo mu Sudan bamwita Malong Junior ankati eri report lwachi ya kileta bwetyo sente ze ezimu ziva mu bilagalalagala ezimu ziva mu natural resources ezegwanga point yenyine kankoyo kasikando katono nyo sikande mujukira sikando yo mu China yakwatibwa musango myaka 2 emabega era ne bamusibe myaka 2 e China naenga sikande yali mu Sam Kahamba kutesa no mukuru omwo mulala wa Patrick Ho kati ate ya Patrick Ho yo yali ya bribery yote yali ya money laundering de Patrick Ho ye yali ali nabya ayagala okolera Uganda naenga ayagala akozesa akasente okubanga abyetuusaako waliwo ensi ezimu nga foreign policies zaazo zikiriza corruption no bribing naenga bo mu nsi zaabwe wokikolera kabakalabba ewaabwe China bamusibe emyaka 2 by the way akate USA yamugira USA yamusiba kuba China kabakalabba naye yete yali money laundering kati kesi za money laundering njagala nkulage nti omusudani oyo twamusibano yali ali nokusavinga emyaka jali mukaga naye amale emyaka 2 tegedde nenga mwali mu sente zali nyingi kati nga ye kyakola akukusa gold namuleta namutwale walala nti Uganda tuli mu mbeera nti ensi ezisinga ezagala okubaako bye zitwala ate zitukozesanga rutu kyovola bawaliwo ensi ezimu tulabanga export zaffe ez'ebyobugagga ebimu zeeyongera ate ne zikka kati we tuzze nga tunyweza amateeka tulina Financial Intelligence Authority lina Anti-Money Laundering Act nti obudde buno kati abantu batandise okwekengera okuyisa sente muki mu Uganda kati ate amawanga agamu go gakyekengera nti buli weganyweza system ezo eziziyiza abantu okuleeta sente ezifaanana bwe zityo go galowooza nti gaba gajja kukola ki gajja kufiirizibwa so Money Laundering Act yebadde egezaako okulaba nti sente ezo batuziyite sente ez'ekibi teziyingira nnyo mu ki mu ggwanga era ndowooza akaseera kano tetukyalaba nnyo basama bajjanga ba basuula sente antikati amateeka gazze gabakwata then tulina etteeka eddala pya era nsaba RDC mutuuse eddoboozi ery'omukulembeze w'eggwanga etteeka erya beneficial ownership transparency nti abantu bakola kampani ez'enjawulo ne bajja ne bakolera muno sente naye edda etteeka lya recognizing company nga omuntu oba company nga esobola okubeera person nti tugezewo embeera ne David Advocates ebeera person then ne David Advocates esobola okufuna ekizito Advocates naye nebeera ki person nti ogenda okwagala okumanya ani nanyini Aban TV nga company ku company ku company zokola ki zofuna naye nga nacho person oba oli omuntu omuzaala alina face nga tosobola mulaba kati ekyo nekijja nti nja kujja wano nkola amanyanga gange nzibe sente wemala okuzibba ogenda okunoonya Daudi oba nannyini Abani
nga yekwesewa nga nebonyonse toyinza kumugwa kampani yegalwao kati nga zozi bashelu bateeka leya kundala kundala so eteeka lino kyelikoze era nalyo li supporting a lifestyle audit nedi money laundering ya ba Brian White nachi nti woboleta abani noleta David Advocates nachi bagala kumanya mabega wabi nobyo na nebeera 10 ani muntu ani achirie mabega nti kati bano abagagga bani bonna ababadde bagezaako kweka sente mabega wa kampani okukusa sente nazijeno nazitwalawa eteke liba ligenda tuyamba naye kati obuzibu ebuli twakalita andika kubapya na ye register yo elina okubeera mu kitongole kya Uganda Registration Services Bureau naye okuji accessinga obudde buno bakyakubaganya ebirowoozo public ejifune oba tejifuna kuba tulina amateeka ga Secrecy Act n'ebirala nti information y'omuntu tomala gagikuba waawo naye amawanga agasinga ge tulaba agakoze obulungi kweno map ate go gagezaako ne gaggulawo nti osobola okulaba nannyini urban kubanga emirimu gy'abaweereza gi impacting ki community nti naye chance eyinza okuba nti nannyini ye ate munnabyabufuzi nga sente ezagikola ate zaava mu ki mu sente y'omuwi w'omusolo nekitegeeza nti we tunaakola ebintu nga bino kijja tuyamba okuba nga tuziyiza sente ezo ez'omuwi w'omusolo otuweerere ddala ddoozi emalira ddala obulungi RDC songo zitegete magezi ki goyinza okukaitwagala solution solution is a genuine so tubiwulidde naye tukoze tutya okulaba nga ffenna Uganda tujeeyagaliramu awali enguzi awali obukenuzi tewabeera bwenkanya wabeerawo okunyigiriza n'okufiirizibwa solution esookera ddala buli munnayuganda amanye west ye oba ekiwato kye nti omukulu ono ajja kwambala 42 oli wa 32 oli wa 20 ki nti ekitono kyonna ky'oba ofunye kyekyo katonda kyandikoze eki kyeyakuwa ate neera nga nze omusiraamu kakasa ndi wa sanda meka njala kubuulirako abantu abatulaba baleero nze ni musajja wa byakulabirako nti abasajja ku mulembe gwa Muhammad Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bakompulina ku muziika gye baali okola ki babaziika nagani nabbi baganda bafere bateeka mu keesi ne bambaza esuuti ne bambaza eki engatto kyamuyitirirako naye nga yali nabbi katonda yamusindikira obubaka ku malayika n'agamba naye bonna be bakola be bati wali olabye kaakomawo tewali akola ki wali osanze gubasanze mu miitingi ng'afudde bw'atya kikola ti amatiri bonna gonna ge tukozesa oba sente ze tugenda okubba kaseera buseera oerako olukola ki era n'abagamba nti nedda kyakulabirako kanki bagambe nti y'omusajja oba y'omukazi azimba ennyumba gye bayita estate ye estate eyo n'oteekamu ebisenge 12 naye mu bisenge bafuna kye bayita master ki master bedroom katonda agenda kugoba ku nyumba yompola bwotuka master bedroom eyo munnange ate ofuna ensonda enyumiramu ekitanda kyo nekitanda kyange kakitekewa ekisenge nakyo kikola ki okyegobako wotuka okwebaka ku buliri bwobwo webaka ku katundu kaliwa ye duniya ye message yayagala okuwa bannayuganda nti ne baali tuziise ali bakuziika nebaga okugula okunaasala okulala bulobo okulala gundi tosobola kumalawo Uganda naye tunaala tutya naye tunaasika tutya ebintu by'abantu one bannayuganda njagala ba live example abagagga abasinga abantu abali mu position zaffe abasinga baali ba puresha na sukaali short cut yakuba nti katonda kubi sente munsi ku byokola ki ku byokola era bamiliyoni 10 bamiliyoni meka katonda yabeera awo eno message banesikolima agenda kulwaza obulwadde nga ogenda India miliyoni meka obizze mu treatment era ogenda okulaba nti abantu abagenze ebweru okujjanjabwa high class era katonda y'omu naddira omulalu najja n'azza wano envunyu wano naali akaki olubuto luli automatic kwoli amuliko talina wagenda kujja kyakula kimu talina gwagenda kubba kimu kyakubiri ka mu treating emudakika zirwa so banna gavumenti ffenna abali ma office bategeere nti byonna byetukola katonda abikola ki second katonda teyerabiranko aligi yakujja
dachika agenda kola chi kuzayo atenga nira sebo musomesa era kusomesa fembo siramu batu ga asasira abantu banu amanga omuntu abadde omwavu omugagga na yavuwala omuntu afiidwa mchalo wa vide kabachi abakaddebe njagadde kuisawo message ebere jeno for the solution of the whole country ekisigadde ekirala njagala kukakasa banna Uganda ti president Yoweri Kaguta Museveni aliwo nyo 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 mukulwanise ki because is ndi mukozi we ndaba mails atuereza echankwazi kugenda wa seminar genda wano kola buli kwachi ne problem ya fe baganda ba fe ndira tero bagulira akatambala ne chitali mbakaba ne tali nsonga bogera kirala politic negativities ze tulina byobufuzi zizo message zo kumalawe bizibu bya fe ngaba ki kola chandi badde chirunji ate ya asoma buchi era njagala nnyo sebo kawala balaba wafe bweta ngo mulam kastoli afa kuna muganda da fe twaze ku solution yaji solution eso kaba na Uganda tutegere fe na tugenda kudda wakatonda oburuvu ekyo kubiri teri kukuta kugenda ku malabu nda Uganda okujja katonda ka kupimide ko kuminzaniyo ngo mtu katonda wamteka mu kilo zo mukagwe tizirikirez satu bozisa nezigwato nza kusayo kuota nji covid yatwala abanene na alikabaji chali kisera chaji enguze eno etuziza mabega enguze eno erese okubeera anti abantu bali mbifo batalina kola chi kubeeramu enguze eno ezibya abantu abatuufu mu office abali na magezi okusala decision making yeso kakusala decision chi making second abantu bonna abatambuze enguzi bakuowninga once you attempt to kwata kunguzi watya abade RDC wa chitwa kagwe kati sema zendaga yetu yanga atenge elimu loud so egwanga dunji nyoti na counter mwanaba bulira tibajja kola ko counter left right and pake banda kufuna chi febul chichamu tuchimanyi nengo omusajjo oliro ya yagambi nti walwe chigwa mu bracket era saba kisera chikoleji atuno ya gamba sibwa paka kufa etika ligamba chi tukola amendment yetufu mateka olaba solution zange amendment mu machi ndichane badde bwe chitinga chene ya gamba chino feka tusibye miaka ameka ali nange nja kubera nge simu ebenkubide ne bali bakwadde warning ovaye pale zitobi esongo twade bulungi dagala mwami subuga badde warunga ni musekerera muganda wa Shafiki subuga kazato kaabye rubadde ngaba atujje kumulamo go kusomesa abantu obukenuzi na atutwala mu dini tubadde ngaba ni muzikiti naenga all in all bebya katonda bible yali nnungi yagambe bya kaisari bibenga bya kaisari nebyachi abinna bya katonda aha but all in all echo chenagamba lwaba imbi abamwe nakwezo adenga bagamba abantu afete tuli imbi abufuzi ate juzo omuna avayona nayogera bila nagamba febya chidudre bitu kwata ko batukwatire sente batuwe tulie atoyo yomugo jokuliranga alajana nti chidudteri yochi teri daga no mubuza no mubuza gwe mu mutwe gwe muri muchi chova afeta tutambula kati na nombo ngombo ya tamale mirundi solution ni muvako so all in all walwe chintu chebaita impunity impunity oba mu Luganda kanchogi kanchite obwanatagambwa okyecho obuchafu chafu obutagambwa na mwebili obwatana obutana natakwatibwako nti oyecho cha amanyi nyo obali esiga erita dengu zimugwanga lya Uganda era njaga muganda anga akantu ako kanoting down bumuna aba mukola statistics nebo muna mu ndaika cent mukulanyi senguzi ke muba mukulembeza kubanga mugwanga le Uganda tugenda kusanga yo opposition nga kabaka nyo mukuli enguzi tugenda kusanga yo businessman nga mukugu mukutambuza chi enguzi enguzi lwachi tutuse na wanera lwachi nawe wagami embuno specifically mukutenyo kubitongole byachi bya government ebili mu cent yo muyu wo musoro nti cent mpitirivu nyo abantu abo zebala baba mbife mu public places ezo zebala bamu esente nga za amanyi nyo ne ziba sikirizo okola ki okwagala okubba ngoku ekyo kulabirako kutojikwatako abaka ba parliament bafuna milioni 5.5 ngo mukuru alina kyayagala era namala nakiisawo bwamala okukiisawo bonna bonna abasinga abantu baba kubobululu nga abantu babalaga nti mwakola ki
mwakola chichamu mwali anguzi chitegeza nti mbantu tewali yonguzi wabula mu babaka ba parliament waliyo chi wali yenguzi so all in all twinzo chitwala ntugamu mtu obango bado oyagalo bakusaba contract nogenda kugomoroba municipality ngekulembero bwa opposition auto wabayo choja mu miro era bwakugamba nti ABCD chitegeza naye abalidde muki sigambye mbune choja mu miro china kuba mu NRM oba mu opposition omanya baganda baganda choja mu miro soko liloka tono nyo baganda bagambe mbwa yange tebba ngese kulwata babagambo lwaniko oba bo opposition yabamu kyeva batalabikira nyo mu scandals nezamanyi olokuba tebaine ile access ku sente nyingi abantu labiye kabamu waliwo mbaka opposition omugobali basibye kubye mabegeri nyizo butamogera linye neba musibira ku mitwaro mukaga jiralide mu bwe bwe njya gendo okusanga bona akolo okunonyereza katenze okubanga kiva obala okwono batayina access ku sente bona akolo okunonyereza nga ina muli abisike gwe yali avuganya mu kifo kyebyo obufuzi n'ebisigadde so all in all nze kyenjegeza ko okwagala okutegeeza abana Uganda nti no tususiza nnyo obwatanaga impunity katukole tutya chetu ino kola tusomese nnyo bana Uganda oba bana Uganda oba abaana baffe okwagala ensi yaffe bwe tuna abasomesa okwagala ensi yaffe bajja kukula nga bajja bazimbibwa ku mitendera ejijjo okuba oba kugira okulyaki okulya enguzi n'okutambuza enguzi kubanga okugirya n'okugitambuza ebintu ebyo bibiri bya njawulo sibuguli eriyo olinga tagirya naye ng'agitambuza whereby now oba ogisapootinze oba ogiwadde amaanyi ne bwe tuva eno wansi nga tujja tuzimba emisingi nga bwakugambye nti nno twabanga n'abo bayita batya abava ebweru ne bajja eno e Uganda nga baspendinga sente nga baziyiwayiwa nga ffe abakola nga tulaba ekintu ekyo bannaye nze nfuna mwezi ate ŋŋende nyingire ŋŋende mu gavana ntandika okukola ki okuyiwayiwa bwenti nga kinkuba wala era buli bwe namulabanga nga ngamba no medicine tonga alabika eyo wabwe e South Africa gye bali balabika eri sente ne waffe teri sente but all in all bonna bonna bwali bukenuzi ne kati bw'otunuulira tebakyalimu kubanga tubadde mu festive season nze sirabye kubakola ki kuba mansa mansa sente ezo ekyo kiba kitegeeza nti waliwo ettafaali lye baakola ki lye baateekako mu kulwanyisa obukenuzi so all in all kyetulina okukola bwe kibanga kyetaaga kuteekawo subject oba tuteekewo ekintu kyetulina okuteekawo okusomesa bannayuganda okuviira ddala ku musingi ogwa wansi tuve ku byokulowooza nti nno tujja kusomesa baminisita kubanga baminisita bali mu ofiisi emmotoka ze zibakulembera bo tebagenda gambwako akimanyi bulungi ne bwanabba biliyoni abiri teri yagenda mukubakumukono kubanga gwe yandigambye amukuba ku mukono ajja kulipootingayo biliyoni kumi nga yatwaleko biliyoni kumi na mukaaga wabeere nga tekyali yakola ki nga tekyali yamugamba ku songa ezo sente zonna zonna ze baspendinze zisobola okuzimba bukiruddu nga 20 omwezi oba sekyo ne buteeka ne ziteeka sente mu malwaliro agamatono ge tuyinawo so all in all nze nkubiriza bannayuganda gwe wennyini ali mukyala asembayo ekyannamukaaka nti okulwanyisa enguzi kitandikire ku ggwe tolinda nze nsubuga Muhammad nzije nkusomese nti nokulya okulwanyisa enguzi ABCD gwe oyo yenna yenna gwona akwata nga akwata panado nga amukuguza 12,000 nga ku panado kuliko akagambo not for sale amazima ga Katonda gwe mukwate ne bwona abato manyi kusoma kubanga nkimanyi wakati wabula wasobola kukola ki asobola kumanya kagamba ako not for sale gwe kwate eddagala lyo n'enkumizo bbiri oyo zaakutte mulekero enkumizo ebbiri okwate eddagala eryo ogende ku division oba ogende ku offices kubanga nkimanyi muyina branches ez'enjawulo gigi office eyina branches ez'enjawulo ogende oripooting ekeesi eyo eyo keesi bano bwe banaagaana gifollowinga ffe bannabyabufuzi kitukakatako kubanga ffe twagala kulaba nti eggwanga tuliteekako ki tuliteekako ettafaali twagala kusomesa bannansi okusobola okulaba nti tukyusakyusa ensi yaffe egende ku mitendera gy'ensi yonna webale nnyo mwami nsubuga waliwo nabaweerezako ku messagi zimbadde nsaba mbasomeremu katono nnyo waliwo wano Katamba Francis agamba webukulula ti ekizibu ky'okulya enguzi wano mu Uganda okujjako nga Katonda yatukwatiddeko nekirabika solution nzibu walowano omukyala bamuyita Nandawula Prosi we mukono agambye webale nnyo mwami Kizito omwami oyo abanoonyereza ku buli bw'enguzi
atulambiri kudde bintu bingi nyo webale kutusomesa wala wano omuhajidini semakula wenasana agambi RDC sibo webale kulunga myasonga na yenguzi ku municipality ya fejeri mpitirivu yongera muamanyi wala wano busulwa hamani we mutundwe agambe mwebale nyabateesa programu mulimu bingi byengize mwebale leddala sibo mwami Kizito muda chikabiri cha municipality waliwo abantu bangi bavaye nebalopa kati ngoye walopye ntenguzi nyingi naye nguzi tejiringa miti tojagama nti genda ku municipality enguzi weri nyingi tinawo notu kayo genda jira bange koze ki nga yetimbye era kye kizibu ndoze kiri mulimu guno gwo kulwanyisa obukenuzi nti abantu babera neyembeera muli okulumwa nti stop corruption jeri naye wakulopera ate takuwa facts zosinzirako tuobanga omuntu omutuma ku municipality muwe information omugambo nono bakola kino ne kino ne kino omuwe obukakafu naye kwagenda okutandika okukola ki olumwaza n'okulondoola yali agitutenguzi aha kuba kati obuzibu ebuba nti buli woolopanga osinzira ku allegation si kwe kuteebereza amateeka tegakolera ku ki ku kuteebereza era ndoza kyekimu ku nsonga lwaki emisango egimu girema nti amateeka emisango egimu okusalwa tuba tulina okubanga abanoonyereza tubawadde obujulizi n'obukakafu obukola ki obumala naye nga nze ekigambo kyange ekisembayo bagamba nti quality y'ensi ebeera nnungi okwenkana quality y'abannansi omutindo gw'ensi gugererwa mutindo gw'abannansi tibannansi buli we tweteeka mu mbeera ne twefuula ab'ekibogwe kitegeeza n'ensi yaffe bweti bwegenda okukola ki bwegenda okufaanana ojja kusanga amawanga nga Germany nti omusolo webabanga gavumenti ebasaba omusolo mutini bo babuuza gavumenti naye lwaki omusolo guno omwaka mutusabye muki mutini kuba baba baagala bawe omusolo ogumala ensi yaabwe ekole ki etambule naye tuli mu kaseera nga tugamba ebbanja likuze bajeti nafu ebintu tebitambula naye ng'ate ffe ffennyini ate ffe tukola ekitamala kukola kikubanga tuyamba eggwanga lyaffe bayogedde ku kyaba MPs bebamu abajja ne batuwa ssente okubalonda tulabyeko bantu bangi abeesimbyeyo nga tebalina ssente naye nga balungi ne tubamma akalulu naye ate ne tuwabali abatuwaddeko kyokka ate bw'agenda mu paliamenti mu kifo kyotukiikirira agenda kukiikirira bibye kuba akomyawo ssente ze gwega omutindo gw'abannansi okubanga guditamininga omutindo gw'ensi yaffe nti buli we tuneetwaliramu eyo embeera ne twefuula kiipu ennyo kubanga tetusalawo kusinziira ku oba ngambe kusinziira ku busobozi nga weevu gye twafuna mu ggwanga kigenda tuleetera obuzibu okay soba tweyazize nnyo mwami nsubuga nze nomunaye nga mmaliriza nga batulaba n'abatuuliza ku bukedde ku Urban. Nze ngamba nti nno obukenuzi ngaffe ekigenda okutuyambako kubanga waliwo akweka abakenuzi kati nze nno munnaye mbasaba ekigambo kimmwe bannansi abasembayo obaffe bannansi ffe twekwatiremu ngaffe tulwanyise oyo akweka abakenuzi bwe tunaamuggyawo kubanga abakenuzi bano bayina amaanyi era bayina ne backup bwe tunaamuggyawo ne tukwata abakenuzi ne tusobola obatereka mu makomera oba ne tubateekako emisango egya naggomola obukenuzi bugenda kugwa mu Uganda era oli ajja kutuuka ekiseera ng'obukenuzi abutya nsigadde nze nsubuga Muhammad Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale nange nsibula abantu b'ennansana mwenna ne baganda bange be mbadde nabo wano njagala kubajjukiza nti neera amasomero gaakoze eki gatandise mponinga nesokuwoninga mwenna abali masomero ga gavumenti abasomesa abaana teaching aids ne muzibatuma omwana mugenda kusoma ku G n'omutuma buli omwana omutuma tule yaki yamaji ne mwasaka amajameka asa tuli kubukenuzi amaji n'osanga kati kuliko tule 10 nez ate bakaguza abaana baki
basomero ataina teaching aid aje mu ofisi ya RDC amajasa tugogena kwera ke example abana sigenda kola chi abana ba president mbaveko bana banku seri abasindika kola chi aje wo mu amaji so mabasa kama jasa tubalaga chalaza ne yoko amandika kola chi nenga bimwana yazina chi netre na amaji njagala abana Uganda mwena mwena mbajukiza PDM nti PDM seneziza kwa na bakazi siza kuliamu siza kuchakalamu wabula za vulnerable from hand to mouth zenkola uzendia ogene mu middle income status anjagala kubagamba mwena mwena mbakolimira abatunda malagala agali expired muchusa stickers ku madagala tuogera ku program ya bukenuzi omuntu namire dagala ngali expired ne muletere bizibwe biki ebirala nzira ko kolimira omusajja achusa minzani nebera tichazitowa bwebo kwa bukenuzi mube muli mbo statistics ndala chowabe nanze gena gama ndi realist era atene ngamba banna Uganda basebo ne banyabo te mudiranga wevu wetukomeza wewo tufunya abatu chikiride banji nengero mbyagawo jimanye sulu akavera esulu enfufu esulu buli chimu mbasa babili abili mukaga mwetegereza abantu abali mu omulamwa abantu abaina je bava abantu abali patriotic abali mu gwanga kula TV eno ndi mwesimu nyo subuga Shafik Ali RDC na Asada Municipality poze seva RDC nga tumaliza program ono kankwebaze mu katono nyo waliwo akantu kenalebeka mabega ka waliwo muchala nozalia waliwo pasera mutwala ke nyumba poloti ngagamati yajimuguza o koma okankweka story na ye ichenja ulo chinakula bako mu kastola akubuta fanagana nga abalala RDC wakwata akasente nokawo omukazi omukazi yandi badde akuwa nozembera bwete bwali muzeyi je yanzu jasagala kuddayo okay chenkolerera sibo watokola bulungi nyo ne yanza ne mwebule kusima ne yanzinza ne yanzenge sibo mulabi wafe no basibo ne banya bade kwa Bani TV okuva kusawa nyepa kasawa mukaga mbajukiza ni programu ene dibwa mu encha kusawa nya ezemisana paka mukaga nolwekyo obeerango tutobale kututemu obadde ne bikusumbuwa osobola kudda kuna kulwencha nolaba buli kimu kyo nawo kyatambudde tubadde tunulya buli bwanguzi ajiwane go bachiwa bonda bachamu bili abili muena tubereberu fumu buli kimu kye tukola tusobola kubera mu Uganda nga fenna etwesimisa mbadde Kizito Musoke zema denkuwereza nga na timu nene badde tuyambako mabegeyo bemutalaba naye sabamu kama Katonda buli omu amwo kyasinga okwagala sabasajja kabaka wangale.